Wemvudao mbera waso Emmanuel nga bulijjo mugende ku Facebook like nga waso Emmanuel page tuogereke embozi mu like nge mu following nge tubereko banji. Kuba kulike byamakulu bingi biyitangako. Kakati Rose Construction yabya kuzimba 0788 98 95 banonyeko mwogereganya ebisinga kawo. Omusajja wamu omusanyi w'ebyemizannyo Dr. Ashraf Ssemwogerere. Abagobera drama mu butegeera katwa tugeze mumwe. Afri talent, simanyanga alina talent. Olwa tugera ku college class za bano baani. Badube, you know, bano bandube no nchibuka siye dube. N'abala mali omutagire, filimu nda shukaje tulimu. Omusajja Ashraf Ssemwogerere azanye emizannyo mingi nnyo mugimanyi tetusobola agimalayo. Yomu kwa writers, ba directors, ba producers, abasinga ba actors. Mulwadde nnyo mtali bulungi aina ndwadde y'omutima emusumbwa era nga yaddusiddwa Mulago mu Heart Institute abadde nga jjanjabibwa wali e Mulago. I think this guy is now 20 years in the industry. Foundation ya music ya film gyemulaba bano ba memulaba kati abaliko bani abalika basingo za nyakati bwe twatogera ku baliko twatogera ku ndoza bazannya ento nnusu be baliko bano ba Florence bana ba Tanzania awo nabona foundation yabwe ya bano basengubuge ba EBK awo no musajja Ashraf Ssemwogerere be bazimbye kye kintu okuvima bega ne bakiteeka oba sembuusi n'abalala many of them so mu musabire bambi film industry ne wankubadde ki but they've done it tenda bakufuka y'amaanyi nnyo ne bwe tuli so far not bad tulina kuwe tuli bigenda bikyuka but foundation yali yabano nga bakyazanya ebizannyo byabwe kuva mubikigenya agenya ebyo paka kati baziba bizannya paka lwe babikyusiza neiva ku stage kuya drama marketing nebifuka movie obwokitegeera nti osogenda mu HK movie industry n'olaba filimu ng'ebikumi bina nga zonna za bannayuganda storytelling biki byonna bikyuse but foundation yabano Ashraf Ssemwogerere so waba mulwadde osomusuulira ekikumi osomusaasira osomusabira esaala n'asosigala ng'akyali okuba tubeetaaga mu industry bakyalina bingi nyo ebyokutulungamya obwokitegeera bakatoolu bwamaabo tubeetaagira ddala ne munne katoolu bwamaabo netali bulungi yadde yafuka MOP ali waliwa ku Medlab ali Ashraf Ssemwogerere ali wano mu Mulago. Of course bakulidde emyaka gigenderedde beetaaga special care kyovula abalwadde lwadde naye nga bantu baffe tubeetaagira ddala nga bw'okiwulira bwe mama muli bakufuuka ng'abasajja abangereza n'abamerika gye balina bannamukadde baabe ba Sylvester Stallone yaabo ba Cameron n'abalala men bingi nnyo tuba tuno bakuuma bano baswazi nigambala gye bali bakaddi onoono mu China mu Chingchongo bamuyitanga ni jetli gye bali bajja kukyani abo kyetu bakikuba ne bakiteeka ku leve endala bakola foundation nga n'abantu bwe bali mutuzimbira ekyaffe kijja kusituka kifuke ekyenjawulo maaso eyo.